Atenderezi wa gurumizwe o ichitafe tonda ne mama na mugere kawa ngobwangwa mbwangire wabwo mbogo mbogo che wagula elizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamsi zako bachikana mwena abambuliza mbiti bya mwe benjaulo twebaza ichitafe tonda ne mama na mugere kawa pone bajeje fe mbiti bya mwe benjaulo nate kwaka dekano ketulimu akokuchisibwa kwensi ya fe eyo munda wepone awelu Katonda tude munda munze alamusa katonda tude munda mugwe nga katonda yetengeredde oli wa dembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na ebigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisuule muguluka weyongere n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozukusa amazima agakutuddemu ebbaluwa eyakadde kano eva wa muganda waffe Yezu Mubwa Kinene amanyikiddwa nga Sananda mu lunyanyimbe naye nga tetunakubeera nga tutandika ebbaluwa nina obubaka obwantumidde okubeera nga mbagamba abaagalwa nga ekizikiza bwe kyawamba seŋŋendo si mu mugigi guno gwokka naye emirundi ena nga gitugwisa ebigezo kati bye tuliko nga tufundikira ekibiina kye tuliko mu ngeri eno bawamba n'ensi ey'emyoyo era ne beefuula nti ne beefuula nga bayogerera mu mannya g'abajjajjaffe abo be tumanyi mu ngeri eyo ke kavuyo akaaleetebwa kati muteebereze we mbeera nga mufuna fake news ate muteebereze ku fake history ne fake science gwe musoma oba gwe bazze batusomesa mu nsonga eno abaganda jjajja Kintu yagambye tabeerangako kabaka era tafangako gyali mu mpuku ne maama nambi kye bayita okubeera nga okyusibwa obeera nga abalala babeera bakulaba nga ggwe tobalaba bakyusibwa mu ngeri ey'obutafa oba mukiri oba mukimanyi oba mukiriko oba mukitegeera nga kati process weriwo okusobola okubeera nga owangula amagombe mu ngeri eno nantegeeza mbagambe olugoye lwe olutuufu si kkanzu gye babagamba naye ddiba ly'ente eririko ekiddugavu waggulu n'ekyeru wansi maama nambi n'ayambala eddiba ly'engo by'ebyambalo naye mwena mfenna tuzze tumuwanga kanzu maama nga tumuwa lubugo ebintu ebyo byaffe nga balya mmere nti so bwebwo obubaka wekibeera tekikkaanya na mutima gwo oli wa dembe okukisuula weeyongereyo n'amazima go weewaawo katandika ebbaluwa yenze mbalamusizaako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yange yenze Yezu Mubwa Kinene amanyikiddwa nga Sananda mu lunyanyimbe ndi wano nate akadde kano nga muli mu kusembula mu mayengo ag'enjawulo era ne mayengo ag'enjawulo era n'emyaliriro egy'enjawulo abagalwa muli mu kaseera ak'okubonga emyaliriro gino nga jjajjammwe tuweereza amanyikiddwa nga the one I mean ono abeera the one aba amanyikiddwa nga Ntege Buganda I mean Ntege Buganda nga weyabategeezezza mukwogera okw'emabega muli kusenvula okubeera nga muyita mu myaliiro gino kubanga mumanyi
naye wali webuzizako ekibuzo bameka okwetolola sengendo abatamanyi bameka abatamanyi nti no balina mwaliro gwa kusatu era nga tebamanyi nti waliyo n'emyaliro egisinga ogwo gwe baliko mu ngeri eno tebasobola kubeera nga bamanya nti bali kuwebonga kuyita mu myaliriro gino naye mmwe mukimanyi mukimanyi ku lw'okumanya kwammwe musobodde okubeera nga mukikola ku lw'okumanya kwammwe musobodde okubeera nga musenvula okuva ku mutendera ogwokusatu ogw'ekirooto munda yammwe okusobola okubeera nga musenvula okudda mu nsi oba ku mwaliiro ogw'okuna n'okutuuka ku gw'okutaano abagalwa ebiseera bingi mwesanga nga muli mu mwaliiro ogw'okutaano n'okusingako era ng'ekyo mukikola mu budde obwa buliwo mu budde obwa buliwo we mwesanga mmwe ng'emyoyo nga muli mu ssanyu essanyu eritagambika mu nda yammwe nga newankubadde ebiseera ebimubeera temumanyi essanyu eryo livudde wa naye abaagalwa tuyagala tubategeeze nti muba gye muli mu biro ebyo mubeera muli mu mwaliiro ogw'okutaano n'okusingawo abaagalwa ekintu kyokka ekibazza wansi y'empandiiso programming empandiisa eyo yeetera yebakwatira mu nsi eza wansi era nga bino byebijjukizo ebijjukizo ebyo ebitudde mu mpandiiso ze baabateekamu abagalwa tubasaba abagalwa mukkirize mweggyemu ebijjukizo ebyo n'empandiisa ezo tumanye bulungi nti si kyangu naye mukisobola kubanga kati muyina ebyokukozesa ebyo ebibaweereddwa okusobola okubeera nga mukola kino era mu kino tubasaba mutegeere nti tewaliwo kibakwatidde mu nsi eya wansi okuggyako mmwe okuggyako emmeeme yammwe eyo eyeyongera okubeera ng'ebakwatira mukadde ak'ekirooto mu nda yammwe nga newankubadde kino okimanyi nti tewaliiyo kirooto era ng'osobodde okubeera nga otambula busoko kkubo lw'ekyo ekirooto kyeweesuulamu bangi beeyongera era nga beetaaga okubeera nga beesiga booke ennyini beesiga ensi yaabwe mwesige mu kumanya okubatuddemu abaagalwa so okumanya okwo okw'ettumba yammwe oba okwe omutwe gwammwe okutudde mu mutwe gwammwe oba mu bwongo bwammwe okwo kubakwatira mu nsi eya wansi si kwe kumanya okwo naye okumanya okw'omunda eddoboozi ery'omunda eryogera eri buli kinnoomu we mubeera nga musobola okubeera nga muwuliriza we muwuliriza ne mutuwuliriza n'okuwuliriza eddoboozi lyammwe ery'ettono ery'omunda kiba kitegeeza nti mufunye okutegeera n'okumanya kiki kye muli mu ngeri eno ne mwesanga nga muli baddembe eddembe eriri munda mu mmwe eribayamba okusobola okubeera nga musenvula amayengo g'emitendera egya waggulu munda yammwe okuyita ku mutendera ogw'okuna okwesolosa omutendera ogw'okutaano abaagalwa mukadde kano nga jjajjammwe Ntege Buganda we yakyogeddeko emabega ebiseera ebimu mubeera temuli mu mwaliiro
ebiseera ebimu mwesanga abamu nga muli mu mwaliiro ogwokuna era nga mwebongera mu bwo. Kino kiba kitegeeza nti muba temukyali mu mutendera gwa kusatu. Naye ekyo kikolebwa eri abo bokka abatamanyi abatalina kutegeera na kumanya ku biki ebigenda maaso. Naye mwe mumanyi. Mumanyi nti muli baddembe. Mumanyi nti muyina eddembe okusobola okubeera nga mutambula eyo yonna gye muyaaya n'okubeera nga mutambula. Buli we mweyongera okubeera nga mutambulira mu kutegeera n'okumanya era ne mukikkiririzaamu, mubeera mufunye entegeera yammwe. Mu ngeri eno tewabeerawo kintu kyonna kisobola kubeera nga kibaziyiza mu lugendo lwammwe olw'okusenvula okudda myaliiro egya waggulu. Kubanga mubeera mutandise okubeera nga mujjukira kiki kye muli. Abaagalwa, muli kuyita mu mayengo gano amazibu, amayengo ge mubaddemu ebiseera eby'emabega mu bifo ebirala ekitali wano wokka. Y'ensonga lwaki mwe mwenna abasamize, abalwanyi b'ekitangaala, ebitonde eby'ekitangaala ebyawamu, musobodde okubeera nga muzukuka era nga mwetegese okubeera nga musenvula mu lugendo lwammwe, nga mwetegese okusobola okubeera nga muva mu kirooto kino oba akatambaala kano katwogere bwe tutyo. Nti kikakyasobola kubeera nga kabaziyiza okusobola okubeera nga mulaba amazima gammwe. Mu ngeri eno abaagalwa, mwesige. Mwesige omwoyo wammwe abatuddemu. Mwesige enteekateeka. Mwesige enteekateeka ey'obutonzi bwonna. Eyo gye muleeta okusobola okubeera nga etambulira mu budde obwa buliwo buli kadde. Yenze muganda wammwe Yesu Mubwa Kinene, amanyikiddwa nga Sananda bulunyanyembe, mbaleka n'eddembe n'okwagala n'obumu era nga mbasaba mweyongere okubeera nga mwekkiririzaamu n'okwesiga ensi yammwe ey'omunda mu bujjuvu. Atenderezebwa agulumizibwe oweekitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa. Katonda atudde munda mugwe akume.